Kola kyamaanyi okubanga okyatwegasseeko. Nze Juliet Nanteza okutuusako alipota embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Bwe tutya ku kifaananyi ekyo ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa kiraga nga wakyaliwo empewo empeweevu ezifuwa okuva mu bibira by'e Congo awamu n'ezo ezifuwa okuva ku Sseguyanja Buyindi okudda ku ggwanga lyaffe n'ezo ezimu ezifuwa okuva ku nnyanja Nalubale okusaasaanira ebitundu ebimu ebisinga obungi era nga kino kyekiviiriddeko embeera ey'enkuba gye tufuna ennaku zino wadde ng'ebitundu ebimu bikyali bya mukarwe. Ku makya masekkati tusuubira okukeera n'enkuba entonotono mu kibuga ekikulu Kampala ne Masaka. Ebitundu ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kazikiramu. Buvanjuba akasana tukasuubira okwaka nga bwe kazikiramu awamu ne Mbugwanjuba. Ate yo mu bukiikakkono tusuubira okukeera n'akasana okwaka nga bwe kakuba mu bitundu ebisinga obungi okuggyako eyo mu Arua yo nga tusuubirayo oluwandagirize. Olweggulo ebbugumu mu masekkati tulisuubira okubeera ku degrees 26 mu kibuga ekikulu Kampala, Mubende 27, Nakasongola 28 era nga tusuubira okuba n'oluwandagirize. Buvanjuba ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 29 nga nayo tusuubirayo enkuba. Ate yo Mbugwanjuba ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 33 mu Kasese, Masindi 28 ne mu nsozi ez'e Kabale 25 era nga nayo tusuubirayo oluwandagirize. Mu bukiikakkono tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 29 mu bitundu ebisinga obungi okuggyako mu Arua yo tusuubira ebbugumu okubeera ku degrees 27 era nga nayo tusuubirayo enkuba entonotono. Ebibuga ebimu eby'ebunaayira mu Dubai akasana tukasuubira okwememulira ddala nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 42. Nairobi ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 24. Ate yo mu Cairo ebbugumu tulisuubira okutuukira ddala ku degrees 40. Mu London yo obudde bukyali bwa bunyogovu era ng'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 17 n'enkuba. Byetusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde okumanya ebisingawo, genda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba, beera bulungi.